Bosanga abakyala bano nga balya mu ndago, kizibu okuteebereza nti basiba abali ku mmeera eruzira. Kiseera kino ebyekkomera babisiba ku mpagi ne batandika okukoola obyennyimba ez'amazaalibwa ze beeyiiza bo kennyini. Eno yesekukulu ennungi Maria azadde omwana, tugende tumulabe tumukwateko. Babura Nakanwagi ng'abuzaayo emyaka 3 okumalako ekibonerezo kye eky'emyaka 17 egyamusalirwa ku gw'obutemu, yatendeka banne bano era atubuulidde engeri kino gye kibabudaabudamu. Tuvaayo ne tuyimbira bannaffe ku pate ezo ne tubasanyusa, nabo ne bakiwulira muli mutima gwabwe nti tebeerabiddwa, nabo baselebureetinga Christmas newankubadde bali mu makomera. Ye Fatuma Katushabe ng'ali ku alimanda atubuulidde bw'anyumirwa akeetalo ka ssekukkulu, wabula n'alabula abatali mu kkomera. Eruzira tujaguza Christmas, era essaawa zino eno tuli mu kujaguza Christmas tunyumirwa, naye nkubiriza nnyo abali eyo ebweru beddeko bambi baleme kujja mu kkomera yadde tunyumirwa naye binyiga. Eno tusanzeyo n'abalyoyi b'emyoyo nga batendereza n'abasibe. Mu basibe bano tusobodde okwetegereza Lydia Atimu Duralu nga naye atendereza. Duralu yakyaka nnyo mu biseera by'okuttibwa kwa munnamagye James Kazini. Ono yasibwa emyaka 14. Stella Nabunya Sendi nga yakulira ekkomera ly'abakyala lino ery'eruzira atubuulidde omugaso gw'okutegekera abasibe ekyenjawulo mu biseera ebya ssekukkulu. Y'emu ku ngeri gye tukozesa okuyamba abakyala bano okukyuka nga bali mu kkomera, ne babeera better people mu society, ne babeera bafulumye. Tetwagadde kulyaza amaanyi abamu ku basibe bano bwe batusabye okutumira ku bamu ku bantu be beenyumirizaamu. Franka Walusimbi mutumidde nnyo ne Patrick Mukasa. Patrick Ssenyondo, NTV Kusawemo. Abasiba bamanyi. Bye.